Enaku zino etemu lyeyongedde nnyo mu ggwanga, tetumanyi lwaki abantu tebakyalina mitima gya busaasizi mu nsi, abantu batematema bannaabwe, oba akawulire ono ekyanowulire oli, luli n'owulira gwe ati sima bamutudde Masaka, bano beeyokeza, ono bamutemyetemye, abano bamubyeko kino. Waliwo ettemu eribadde awo mitundu by'ekyengera, mu kyengera omwo, mu Wakiso, of course akalo bakayita Mugongo, Mugongo kyengera mu Wakiso. Mu lutalo, akalo ke Mugongo ndoza Justin Batiso bakyapa, kyengera Mugongo, Justin Batiso akola ku NBS gy'ava. Akalo ako, ye wabadde omukulu amanyikiddwa nga Frank Mugabi, ono ng'abadde mulaalo wante, abadde azirundira mu kitundu eky'ekyengera Town Council, ng'akolera mukama we amanyikiddwa nga Wosula Mary. Wabaddewo ne munne gwe bayita Vien Manzibayo, Manizibayo, Vien Manzibayo, bano badde bamu nga bonna balunzi bante ku kyalo kye kimu. Ekyabatabudde ndowooza yabadde Sara. Bano bawulikiddwa okusaba mukago gw'ekiro okusiza ku boosi we bannyonnyola nti babadde munda mu nnyumba yaabwe nga bali mu kusabako ng'essaala ekwajja. Naye yagenze okulya ku saawa 9 ez'ekiro ng'ate omu ku bbaali mukuleekaana alaajana bw'agamba tonzita tokola otya. Ono ekyamukanze boosi n'akubira ku LC chairman okitundu ekyo n'ajja alabe embeera eyabaddewo okugenda okugguka ku saawa ng'omwendo gw'ekiro nga ennyumba ekulukuta musaayi mwereere eyabadde mbana ababiri okuli Frank Mugabi omulalo w'ente ng'atemyetemye munne ng'akozesa nkumbi Vien Manzibayo era bano bagenze okumaliza nga bayise poliisi ejje bayambeko okulabika nti jjawo omulambo okuba ngumutwala. So abantu weebuuze kati bano abadde bali mu saala mwoyo yabalinye sitandi yabasinzizza amaanyi oba weewuunya embeera yabatuusiza ku kino okitegeera sometimes bikusobera nayo n'ogamba mujjuvu wakati ensi etulazaawa oba kiki tuliko okitegeera. So awo wetuli era embeera wetutuusiza n'abantu baffe byebyo byebalimu okitegeera. Naye nga it's very sad news. Abantu twongere okuba nga tudde eri Katonda ani bano babadde ani be ngatudde eri Katonda bano badde bali olwedde wa Katonda nga bali mu kusaba saala oba kitegeera kakati esaala ne batabula okugenda okumaliza nga beetemyetemye okugenda okumaliza nga besi oba kitegeera. So awo ensi weeri ogenda okizazunamu ennaku zino kitedde abantu okuba nga beeta depression obwavu embeera embi egenda ku bantu okwekyawa there are so many things ezividdeko okuba nga bannayuganda beetuusa ku kino kuwanekisebukana okuwulirayo omuntu mu mawulire gundi yesse gundi yakoze bwati gundi yatemye munne gundi yabbye gundi oba kitegeera. So kati bano abalaalo babadde bambakolera wamu kati weebuuza wa semenulizo yeevidde okuba nga beetenga embazi n'enkumbi ekiro nga ne badde bali mu kusaba saala oba kitegeera. So bonna badde balunzi mu kitundu omwo era nga boosi wa meri yabaleeta bakukolero kati omu yasse munne era poliisi bwetyo yazze n'emukonko n'omuvubuka ono Frank Mugabi aggulewo nga maze okutematema munne n'agaana poliisi okukwasisa mu bbanga oluvannyuma n'akukkiriza n'akulawo n'akondoka ne bamukwana ne bamusiba kati obulamu ne bufa bulyo tetegereka. Anyway twongere okuba nga tweberera nze wakusoma nwe.